Tabani w'omukulu President Wanopo amanyikiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu mutabani we mwenna gumanyi obulungi amanyikiddwa nga Shadrack Mbogo Kyagulanyi tumuyozayoza oluvannyuma lw'okulabika nti Natera yafunye ekifo eky'okumwanjo eky'okubeera omukulembeze mu ssomero eky'okulabika nti ye head prefect mu ssomero jasomera yate muwala wa Faridah naye bwatyo awo wenyini ku Hillside School gye yagenze okulabika nga Natera yeewangulira ekyobwa head girl akulira abaana bonna ab'obuwala mu ssomero eddamba. N'olw'ensonga eyo katuddeyo tutandike n'ebyo ebikulu ebiri mu mawulire gaffe. Nyongera okukakasa ate okugamba nti Shadrack Mbogo Kyagulanyi yeewangulidde ekyobwa head prefect mu ssomero jasomera ate era agenda kuyambangako okulabika nga Natera avaayo n'abeera nga yakulembiramu banne okulabika nga Natera abakubiriza okugenda mu bitundu ebimu oba mu kulabika nti babagenda kulambula yabakulira. Yagenda okulabika nga Natera yayogereza oba yayogera ya representing oba yawayo ensonga enkulu ezikwatagana oba ebanne ze bayitamu nga bali mu ssomero. Bantu bangi bavuddeyo ku nsonga eno ne bajogera ne bagamba nti naddala abakulembeze ba Nuupu nti Shadrack Mbogo Kyagulanyi mu myaka egijja mu maaso yagenda okubeera nga ye president obanga yakulira ekibiina kya National Unity Platform. Bwe batyo bageze maaso ne bamuyozayoza naffe wano ku The Buzz Uganda tuyozayoza Shadrack Mbogo Kyagulanyi bale kutu kakubwanguze bw'okubeera head prefect tumuyozayoza. Njagala okutegeeza ate okugamba nti ate muwala wa Faridah Nakazibwe bwatyo yeewangulidde ekyobwa head girl omwana agenda okukulira abawala bonna mu ssomero erya Hillside School. Bwatyo bwe yageze maaso n'anywa mu banne akendo era n'abawangula. Abantu basinga bavideo ne boogera ku nsonga eno nti abaana bano bombi Shadrack Mbogo Kyagulanyi sako ne mutabani wa muwala wa Faridah Nakazibwe okuwangula obukulembeze buneno kiviriddeko okulabika nga Natera kubanga abazadde baabwe ba celebrity oba bamanyikiddwa nnyo mu ggwanga lyetu Uganda kyovudola abantu bagenze maaso ne babawa akalulwe batyo ne bawangula munnange atebo abatayagaliza bo tebagwayo. Bwe batyo bagenze maaso ne boogera oba ni babakubamu ebituli naye ate ekyona kye kiri obulamu busigala bwo bugenda mu maaso. N'olw'ensonga eyo ebyo byebimu byenjagadde otegere enkya ey'olunaku olwaleero. Tosanye kuva ku The Buzz Uganda ebirungi tulina bingi tukyafumba tovaawo katono nnyo naye congratulations to Shadrack Mbogo Kyagulanyi ne muwala wa Faridah Nakazibwe wano ku The Buzz Uganda tuba congratulations kubanga kirungi omwana okubeera nti yenyigira mu bintu ebitali bimu mu ssomero ebirungi naddala leadership bimu yambako okumuzimba okubeera omuntu oba omukulembeze omulungi ow'enkya. Njakuba nate nkomawo katono nnyo tovaawo.